crafted well. Kati bwe muba nga temuli baluganda nga nze ndi ne Farida nti mu mbeera eyo ebimu biyita n'okuyita nga biri kajo tekibaako nnyo mbu atugenda kwezaalamu temwesuubiza bingi nkutegeera ontegeera netwaga osiza ku mboozi y'Uganda Uganda wano olowooza abantu bameka abali mu tebalowooza nti bukuma nga bali mu entango
Kati omuntu ayingira ekintu ngatamanyi kitu kukicha ayingira in such kind of relationship na inge kintu nga nize rama naye kikasuku ekyo sindabikidde bulungi ndi mutu veko natandikirawo nga getting involved ate banegezaamu okwokubi negugwali okwokusatu negugwali tugenda okulaba nga afunye omwana aba ali awo nga omuwala asitudde ebintu bye n'omwana abikubye wakasuku Njo chatinga no muntu kyo kiroche nemunyumya nanga temunira bana kwera mugendo kwera ba na just musako kasoria ko nsonga ya mu ne mutambuli obere no gamba kasoria ba na iti ko chikubeo wanwa ba wali ya na kaulia na de ka oko na gamba ntikati nsibyalo ogenda tukanga mucheka ko kachi kasoria na ye bo tsuye ngeje chetolola nzendo wozembo zeno yandi tuwadde akakisa ne tweko ba mitima ne twebuza kati abantu tudiringa nabo tudiringa na chi oyinza okuba n'omuntu n'omana n'emyaka ng'ena naye nga takulaganga bazadde be takulaganga mikwano gye takulaganga bamuzaala ate be bangi waliono n'abazaala n'abaana okutokerayo amangu ago muntu tolinako okuzaala looza kulwawo okuzaala tebikyaliko musima y'omusajja olina okumalako biki kasita kibaawo kati ono obuzibu bwalina bino byayogerako byabwe abaasome nnyo ataba olugezigezi oluzungu ennyo okitegeera mwe abasoma amawulire g'oluzungu mwe mukole ebyo naye ffe eno wansi eno gye tuli omukulawo bwoba ogenda okwegatta nayo nga tuyambadde kapiira osibira ebintu ebyo nzadde oba mwana kitegeeza nsobola obyewala naye nga tannatuuka kuzaayo nga tannatuukanaye abaana tebakyayagala bupiira Kampala wano abaana tebaagala bupiira kyamagero nawe tokyabwambala nze siri mwana ekibuzo kirinze obupiira siukozesa obupiira sibukozesa kuba nina madamu era yekka gwe neebaka naye madamu mulimukimulirelationship oba entanglement tuli mu relationship nze nange madamu wange olumu nkozesa obupiira gavumenti ekukkiriza akatiwetolina madamu mukyala wamukyala wange nkozesa obupiira naye olw'ensonga nti nyinza okutuuka nga neetaaga okukola kye bayita conjugal right naye ng'ate ye ayina infection infection mukkirizibwa okukozesa obupiira bada manyi nti mulinda n'awona ezobulijjo abalinda bawone infection yayinza ogimusiika ate oba gwe n'ogimusiika kati bwagamba nti nkyali ku ddagala eddagala infection roughly around 65 days n'ogamba kuyambala akapiiraolude mu nsonga zinoabaana batagala kwambala bupiira ngaate balimu entango mentuba wansonga waliwo yagambako nti bumusiiwa yali alimba nabakisoboka abantu bamubabeera nkyaaulira condom engeri gye bazikola okweya babukola babukola mu latex rubba ebusinga abamu babeera ne allergens ku latex ng'era bwakambala afuna ebirogologo oba bwokamukozesa afuna ebirogologo wanseeyo abaali bakola condom ekyobaolaba ointment ebalwanise nga lubricant ebeeramu gundi ezi zonna okusobola okola nga omuntu yenna singa aba alina allergy kuekyo sikiganyeondomuga muzisomyeko nnyo okutuuka information is power.
Bagamba muziba lete birogorogo. Ewa. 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 Nze kino nja kiyita reference. Ale kiri kiri wasanyo nga mwana kuga nti nze kasuku njagala header direct. Bakuzika. No manya. No wagala. Bakuzika wa. Ngoro okebezeze zo omusayo batokebezeze. Ngoke ai kati kai maso nali no msaji ona aro. Nange naliyo. Nze ndowoza bwe. Genda tunyumye. Kuba mulungi kwa meya tia. Emboze yo tunyumye. Ate nga kwa ye. Kasuku omuwala akugamba ati mbo ayagala header no chachancha no tandika no chachancha. Tewali sanyu lisinga header. How do you do that? Naye of course nga mmeya bwabuziza mugera ne mwekebeza. Haa nze nina ebintu bibiri. Kasuku ongamba nti toyagalako kapiri. Mbiseera byange oli nga nkyali mu lutalo. Nga nsooka ne nkuba ne nkebeza emirundi gyange. Vajitati, making what? Love. Umpuna, take time. Entanglement. Let you enjoy as the your partner also enjoys. Ate, muri very selfish nti gwe wetunulira nti gwe olina okutuuka. Kati gwe kasitotuuka bwoti ku kasozi ke nnaalya ndowooza byebyo ng'otandika okwekubira amasimu kyamagero muli wa. Naye wa kamera muzitegese. Essimu bw'ogissa mu flight mode omuntu ono n'omuwa obuti. Muganda ngene essaawa ettaano otuuka. Katonda ng'akuwadde omuntu obutuufu. Luno si lutalo. Otuuka. Ate kyakubiri, abakyala bano baakubajja. Abakyala abasinga tebaagala nnyo zubula nnyingi 80% beetaaga nnyo romansi kolola nnyo beetaaga nnyo romansi ebitundu 8-10 argument yange nono yali nti 3 hours nga za penetration. 3 hours is a lot of activity. Romance, for play and everything. Yes, so and romance, view, let's say 40 minutes. Yes. No salon no gamba, until let's say 1 hour and a half, over 1 hour and 40. Yes, yes, exactly. That's what I'm telling you. Uncle Chums, yes. What I get, I want 2 hours. This is what I'm telling you. Come these on. Are facts. You need to know. So what about 3 hours? Then imagine 3 hours, zibera za penetration. Mm-hmm.
Ningamba mama kaima ono inawe ruda o ina ro kanchi bayikirize lero. Boba ngo gendo funo muchala yenna. You must first penetrate her mind. And you go in her subconscious mind. If you can mess up her subconscious mind, the body is at your leisure. That's when time flies. Because her mind, Jerry, now with Jolie Rabiokora. Now you was the word in Katimwe, Muturanga, and I took Tekacho. And I took the Spiaman in Chukua. No, no, Mam, that's got on a Jamagro Kanzija. I'm not saying no one now. Ngati wedde. Ne we unya cho musaje dachi geta. Katanje ulira mamu vumya abasajja. Njoje no kuda moso abo bunya matebali na wala kubanga wadi ya kanyamu mu. Ata chigusa. Sino cha kuyiga kasuku omuchala inago bilanga ne mbula mubu. Kakasa anti bwa kuru manga avudde mufowe muri. Confidence ya tambuza. Ne confidence ya vera na yonga ya kasiba akavija akalungi bakasinga bwakaka. Na fuluma na agama niwa nina ngari mkuwe kanenga mwenye chini awo manjira anti government wajichuse zo kufa kupari sirevu pake eno wago awa power chitu cha mind cha yogideko chikuru nyo ndiyo yenzo ukube ila kumai ndi yomu kazi nojiza nyirako ndi nawe ranga tunari nukuma kwa action yu nagi okulabu otu but is so much real you haven't even touched it yeah, yeah, but yeah, exactly that because is of wongo kekitambuze jinja ngagari yenu wasu mokolo sebo kwa wala chiasu mokuma kuroka kuma mina wasu zemi